Yes, Fadi TV jimbanize sawa zino ngina kusabu subscribing ato mpede video nuka like nga bochi mani tulimu kongo bagira mwana muwala Becky eyafudde omwana na kute kubantu bangi nyo mugwanga lya Uganda abantu bonna basinga abenja uli bantu bangi babadde bamanyi omwana ono badi bamanyi era omwana ono ku social media sawa zina trendinga nyo omwana ono abadde amanyikiddwa nga Becky atuhayirwe Becky atwaire Bambi omwana ono afidde ku myaka 10 nga badde Mukwano nnyo gwa Sb4 media akana kano kabadde kagala Sb4 media oluvannyuma lwa Sb4 media okubayo Bambi ayamba akana kano Sb4 ayambye abantu bangi nnyo era omwana ono abadde amutadde ku nnyo focus yamanyi ofa okulaba nga amuyamba mu ngeri yonna na Sb4 media omwana ono ambeddewo nnyo era akana kano kabadde kagala nnyo Sb4 media era Bambi wadi waina connection ya mani enye Sb4 media yomu kwa abo ave yewo mubili kuru umano yomu mwana amazena afa umano amazena afa ndo uzore ngila Sb4 media awe ya mwasa amkwasa sente ziba kunganya zari mpiti ivunye kuwa bantumanji nyaba wa yu sente mkulebi kango umano zimu yamba kwa mbulamo wabuli joko sani familie umano abada wila nechitawe nitatawe ya chitawe Bambi afuge nyo kulama ngo umano atirira kusana Sb4 media ne obulamu bubuganya manyi katonda yagaba obulamu ati abukujjako katonda bwati bwasazeewo tewali kyakola kyonna kyonna omwana agenzi myaka 10 atwaire Becky atwaire gemanyage akaddala ebyokumuziika bijjako birangirirwa essaawa yonna tulinze byakumuziika tulinze information ekwatako ku muziika naye nga Sb4 media kyamusajja atwali Maziiga ono agenze ku Facebook page nga ateeka Bambi ng'agamba nti Bambi Becky agenze. Becky is gone. Sb4 media bwobaka bwawandise ku Facebook page ngalaga okunyolwa okw'amaanyi musajja watu abadde amanyi nti omwana ono Bambi kyamukolera kijja kumuyambako kulabika nga atirira Sb4 yawulira essanyu lingi nnyo omwana ono bwe bamusibula okuva emulago okuzibwayo waka ngaatambula bulungi essanyu Bambi ngawulira essanyu manyi Sb4 media Bambi kimuzaamu onyo amaanyi okubanga abantu bayambye batiridde Sb4 ayambye abantu bangi nnyonyo abantu bannyo bayambye ne batirira era badde asubira nti n'akaana kano Bambi osanga kanaatirira ne ebya Becky byo biganye ebya Becky biganye nga Sb4 abantu bannyo bazayamba nnyo omwana ono byo biganye bibi biganye ate nga badde akabalanga kawalake Sb4 abadde amuwalanga muwala bennyo wankubadde si ya muzaala Becky abadde nakitawe naye nga omwana ono abadde amubalanga muwala we Sb4 million zolingirawo bali bamuzizaayo waka bamusibudde okuva muki muddwaliro ng'ali bulungi alikkirya ng'ayogera alya bulungi atambula nga kirira kizaamu amaanyi ne maama si byangu naye nga katonda bwati Bambi bwagize Becky wuwummula mirembe tulemu n'okusaba katonda omwana ono amuwummuze mirembe amulamuze kisa ebyo byonna ebyamusabako kuba akabadde kakyali kaana kato myaka 10 abadde akyali bujji abadde akyali mwana muto yanga manti abadde akyali bujje kuba bujje ababeera andoza abeera akyali muwera abeera akyayonka ne ani ono abadde akyali muto myaka 10 gyafiiddeko naye nga kyamuse tibi kubasinga okusaako olunyo kubanga ne Becky yamwogerako mu kavidiyo kali kensi obatuusaako ng'agamba nti Bambi tibi amutawana kubanga basawo bagamba tibi asinga okumutawanya era ng'onasaba katonda tibi asobole okuwona naye nga Bambi tekisobose biganye musubscribing ate mumpede video nuka like bagita Fadi TV ji aondozo lingi abali mu ambulance nga atwali bamuddwaliro mulago amulundi ogwasookera ddala ninga sibi yangu Bambi kibi nnyo ekya Becky okubanga atuvudde ku maaso kasabe katonda ayongere okulabikanga agumya kitaye Bambi kitawe afyo kulaba Sb4 ku sana fibi 97 nukwanza bantu bensinze okusaako nnyo olunwe wabo abasinze okulabikanga balwanirira akaana kano bagita Fadi TV gisigala ngo giye kumijeko nkyaba update si ezikwatagana ku Becky atu haire myaka 10 gyafide ko mwana ono akute ku bantu bangi nnyo okwetule gwanga ya fe Uganda n'abaana abali ebweru gwanga e Saudi Arabia e Qatar bafu ndetani Omani ndabaana abadde bamanyi ko Becky abadde ba followinga Sb4 media yomko abadde basinze kwa kanga bate kama saa moji ku mwana ono nenga Bambi mwana ye yasobode kwa bikanga aona omwana bwacho bwafude afude ndo zenchya yaliro kubanga mauli kakende kutambula agalaga nti afude musubscribing kitalo nnyo Bambi kya Becky awo mulemi.